tutudde ku mama Sam akatono tu. Sam ali mu mbeera ki? Dakika bbiri. Sam tatuula tasobola kweriisa. Buli kimu kimukolera bukolezi. Kubanga yafuna obukosefu ku bwongo. Oluvannyuma lw'omuzaala ng'akooye teyakaaba ne bamuteeka ku oxygen okumala weeks bbiri. Kati kwe kwava obwo obuzibu obw'okuba nga talina kyasobola kwekolera. Olugendo. Samu alina emyaka emeka? Samu alina emyaka etaano. Naye tatuula, tasobola kweriisa, tasobola kwogera nti nno oba njagala kulya oba njagala kunywa gw'omutegeerera n'omuyiiza n'omanya nti kati ssaawa yakulya oba yakunywa. Okay, bw'okola akantu konna konna Samu gwe muli nyinza okubeera oba nga nkirese njja kireetera bwentu kubanga abantu bwe bajja okireeta. Muli olaba okola ekintu kyonna Samu abeera akitegeera? Abeera akitegeera naye nga tasobola kwogera ye nga ye. Kubanga mulaba asimayiringa simayiringa. Akazindalo kale kakeka musanyusiza yagala kakwata. Muwakwateko. Samu. Samu kwate. Muwakwateko osanga naye anatubuuzaako n'atuwaka surprise. Samu yogera. Samu. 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 Alaba kala ez'enjawulo kale ezo kyenzimanyiko zibanyumira nnyo kirayika era ze zimuleetedde okubeera nga akyamuka kyamuka tuweeka okujjajja Ethan.